nkwaniriza nnyo omulabi wa Bukedde TV. Ndi muweerezaawo Charles Seruga Matovu. Ewaffe bampita Munnakyalo Kaloli. Nva Kikuuma Mbogo. Mbalamusiza abeeyo era mbeebaza byonna bye mukola. Tuli mu kuteekateeka kweteekera nnaku nkulu. Kabe kasinge na Uganda ogiggula tudde mu business. Kale ebirowoozo byaffe bigende eyo okusinga kubiriza bannange mwenna kwongera okukekkereza. Bwezinawere ennaku z'omwezi 10 January omwaka okujja nga bagamba nti abaana badda mu ssomero. Business etandise kitegeeza olina okukola omulimu nga weegendereza bwe ziggwawo ensimbi tebijja kuba byangu. Programu eno etuyamba nnyo mu bintu bingi. Bwe tuba n'ebyobufuzi ebyakaweereege tugibeeramu mu bujjuvu netugenda mu byobufuzi ebyakaweereege ne tugiwa omuliro oba tugimma omuliro. Abeekayunga mbalamusiza nnyo eyo kati ebyobufuzi ebyakaweereege ebyeri ebigenda mu maaso. Mbakubiriza nammwe kwekuba mu kifuba buli omu wonna wooli owagire bulungi omuntu wo awangule oba agwe n'ekayunga esigale ng'ekyaganyulwa. Naye mbadde nnyingira programu eno olwaleero ne mbagamba twagiire ebintu bingi okukola programu eno eyakabiikano. Waliwo n'ensonga nnyingi ezinyiga omuntu wa bulijjo naddala nze naawe abala programu eno. Abantu bakoze business bagenze Southern Sudan oba South Sudan mu nsonga mbadde kitabudde ne bagende Kenya ne bagende Congo twaliko Rwanda n'ebizibu byayo. Bwe twagende Sudan abantu bagamba nti bannayuganda ffe twakulembera olutalwayo naye twagenda okumaliriza nga tutundayo nnyaanya na butungulu na magi nga batalwana nnyo olwo bagamba Kenya bo batuteyo zi bank ebintu byayita ebinene nnyo ebyo byolowoozaako nga olinga ga notusinga ne batusinga. Nze nga Munnakyalo tomumatiza ffe abatakola bank eyo gye twagenda abatwalayo ennyaanya abatwala obutungulu abatwala amagi abatwala enkoko abatwala obutunda era abakyabutwala ye business enkwatako nze naawe atulaba. East African Community ensi zaffe zonna zeegatta wamu mu mukago ogwo. Munnayuganda agenda ganyulwa atya alina kyakola ekitono mu makaage oba mu kitundu kye. Kyenvudde nfuna abagenyi basatu beenabo olwaleero. Uganda waffe tubeera naye nnyo asembyawo munnaffe mu byonna naddala bino ebikwata ku East African Community ebyomukago gwe tulimu abimanyi nnyo abitegeera bulungi. Yensonga lwaki nakino kankyogere nga obudde bukyali n'okulowooza atuse n'okulowooza n'aga nti nga bwe mbimanyi obulungi abamemba Parliament aba Uganda banakkiriza balimpa akalulu n'enkiikirira Uganda mu East Africa. Sebo nkwaniriza nnyo ku Siraaje Serunkuuma ansonyi wa Siraaje ali wano makati oli muganda nga Ronald Mivule yo munnange gwe mbeera naye mu programu eno bulijjo. Nkwaniriza nnyo mu programu eno ey'olwaleero maye tugenda kwogera ebintu bingi ebikwata ku bantu baffe naffe abakola tukuleka kasengera tugaa nti ddala oyo anaasobola tukiikirira mu East Africa. Buuza ku bantu baffe. Neyanza nnyo Munnakyalo Mukulu Seruga neyanza nnyo okunkyazanga ku programu eno nga bwe nkugamba bulijjo siffe abasinga okumanya naye lwa kisa kya Mukama nti otwaniriza ne tujja ntwogera ku nsonga ezikwata ku nsi yaffe Uganda. Banesaba onzikiriza empiseewo akantu kamu bubiri ate tunatuuka mu mulamwa gwa leero. Nja kwebaza abantu b'e Kasese bakoze ekintu kya ttendo nnyo. Bakoze ekikwekweto ku Sande nga buli muntu ayingire Kasese basooka kuyimiriza mmotoka ne bakubuuza oba olina vaccination card bakugema bwebanga tebanakugema eddagala lyabadde waawo nga bamala kugema n'olyoka oyingire Kasese. So eyo nkola nnungi nnyo era bwe tunaatambula bwe tutyo ne district center bwe zinaakola bwe zityo tunagenda okutuuka okuggulawo mu January nga Uganda tuli bulungi nnyo. Ekisemberayo ddala njagala kutumira abantu baffe abeekayunga olunaku lwakuna ekyokukola mukimanyi mukkirize NRM eyunge kayunga ku government yenkola eriwo temulonda kibiina kirala kyonna NRM yokka yalina obusobozi okuyunga kayunga kuki neyanziza nnyo mulese nayisa wakalango kena Kasese kikulu nnyo nakyo nti ge makulu g'ekigambo kwebereramu mwe ne mwerwanako mu kenyini naffe bonna wano tubulina webuli wano mu mask nye twalabye nti obudde ebbanga tulina olugwanvuko teyanasiga munne. Nkwaniriza Siraaje
nkuulira oli mu business sajja nkumanya okoze ebintu bingi nnyo mu nsi muno eyakulaba ng'osuubula engatto eyakusanga mu America walinga Boston oba okusinga ojja kwogera nnyo okuule bulungi nnyo naakusanga kati ng'ogamba nti olimu ate olunda nkoko ate otunda magi na nkoko n'ebivaamu e Kenya ayinza okukweka nti yono gwe manyi wa bulijjo naye ono mukulu azze mu programu eno nga wadde biri ebirala bingi byetukoze neba ne batunda kusinga bamanyi ensonga nyingi nnyo ezikola ku busuubuzi bwaffe ne Uganda n'ensi ezitwetolodde naddala eye Kenya sebubuuza ku bantu baffe nsanyuse nnyo ku Luseruga okuba nti nfunye omukisa okuba nti mbeerako ku mpewo za Bukedde nga njogera ku nsonga gye tulaba nti ddala nsonga ekwataganira ddala ku ggwanga ey'okuba nti tuli mu kaseera akazibu ennyo ng'abalunzi ate ng'omulimu guno gw'obulunzi twava mu mirimu mingi nnyo ne tuba nga tusalawo okuyingira omulimu guno first of all okubeera omumuli eri bannaffe abalala baasigala mu busuubuzi ate era n'okulaba nti tuwa abantu abali wansi essuubi nti omuntu owa waggulu n'owa wansi bonna omulimu guno basobola okugukola nsanyuse nnyo nsanyuse okulaba ono munnaffe Serinye consultant waffe ono mukugu waffe abetegereza Bukedde bulijjo omuntu gwe mulaba ngakola programu ngambadde ovulo ekwata ku bino ebyobulimi n'ebyobulunzi ate ng'abikolera ddala Serinye abikolera ddala kitaawe abimanyi baganda bye babimanyi naye gwe mulimu gwakola saba nkwaniriza mu programu ya leero esebo neesiimye nange okufunako omukisa okunkyaza sitera n'okugufuna ezetera okukyaza bannange naye mbabuuza ebibuuzo bitali bimu naye bwe mba nfunye akakisa kano okuba ku Bukedde ng'ate tugenda kwogera ku nsonga naddala ezitukwatako ngaffe abantu ba bulijjo ngeri Bukedde eno gyeri ya muntu wa bulijjo era ndowooza n'omubala guvuga gutyo naye nga nsiimye nnyo era nendowooza nti ebirowoozo bye tugenda okuwa ate n'abalala kwe banaazimbira oba oli awo n'abantu abalina obuyinza obubisalawo n'okubiteeka mu nkola bye basobodde nabyo babikole mu bwangu obwo obusoboka sebo neyaziza era nange kameramani waffe bakwaniriza wano abadde amanyi mperekeddeko buwerekezi teri kintu kizibu ngaffe abakola bino ababuuza abantu ebibuuzo okujja tubuuza ebibuuzo era oli wakkiririza okikola nga zze ku kintu ekimukwatirako ddala ku mutima gwe ku nniya ye binafusi okwaniriza nnyo kantalike ne muganda wange musiramu wange Sirage Seruku embeera eryeta mmwe abakola ffe East African Community tugirabira mu ngeri yaffe eno ndala mu byobufuzi byobukulembeze mu birala mulaba baasa nyingi ennyonyi ezitambula n'ebirala naye mwe abali mu bizinesi kati mulaba nga mukozesa galubindi zammwe ensuulagana yaffe nammwe n'oganyula abantu bannayuganda webale nnyo mukulu Seruga okumpa omukisa naddala okuba nti nze nsookedde ddala okuba nti mpa okuba nti ntangaaza ku nsonga eno enkulu gye tutwala ng'ensonga enkulu ey'eggwanga olw'ebyo eggwanga libifuna ku kintu kino n'abantu bawansi aba bulijjo okutwaliza wamu ffe mu kaseera kano nja kugamba nti tuli mu kusoberwa kubanga omulimu guno tugukola olwa mukulembeze byabadde atukubiriza nti abaayi muveeyo mu kutwala ssente z'eggwanga okugula ebintu ebikadde okutwalayo ssente zitadda mudde wano mukole ebintu bisobola otugattako era omulango ogwo ffe twaguwulira nnyo era nga bwegambye nti nze nasobolako ku byuma ebbanga ddene spare parts nensobolako ku mivumba naye olw'okuba nti omulanga gw'omukulembeze w'eggwanga ate nga ye mukama waffe atukulembera n'otutegeera mu bisinga obungi kwagwe tutwala nti gwe mumuli ogusookerwako twasaba ne tugamba nti aka tujje tujumbire omulanga gwe naye kati saawa zino tuli mu kusoberwa olw'obungi bwa ssente ze tufiirwa era twewuunya oba ddala kituufu nga tuli mu mukago kubanga omukago guno tugusuubira ku bitugambibwa kwaffe tuli balimi tetuli bannabyabufuzi kuba nti ensonga tuzitegeera mu sayidi ey'obufuzi tuzitegeera nnyo mu sayidi eno yaffe ey'obulimi era kwenjala okutambulira bw'otunula ssaawa zino eggwanga Kenya kwakati ssaawa zino yerifuusa ensonga olw'ensonga lwaki lifuusa ensonga nti Kenya eno bw'otunuulira kyetugifunamu ne kyetufunamu ku ssaawa zino tugamba nti Kenya eringa etali mu mukago kubanga bw'otunula ku minzaani y'ebyenfuna nga kw'osinzidde n'otunula ku minzaani y'ebyenfuna
eggwanga erimu girina okufuna ku ndala n'eddala okuba nti gabalansinga. Otuna nti fenga Uganda tubadde tetuli so much industrialized, tubadde tulina amakolero mangi. Ebimu nga bw'ogambye mu kwanjula nti bannaffe twalwana bo ne batwalayo banka, nino ffe tuna bitwenyumirizamu. Ekyamazima ennyaanya ebadde egenda, amagi gagenda, n'ebintu birala ebyaffe bitulimu nga ebyabalunzi n'abalimi. Kati bw'otunula Kenya eno mu mukago guno gwe tulimu, Kenya etuleetera enkoko zaayo wano. Ekyamazima tuzigula ate era mu ssanyu. Kampani zaabwe nga zikenikiiki, n'otuna kampani zaabwe nga isinya sima zonna zireeta enkoko zaabwe wano. Era enkoko tuzigula era tetukomplaininga. Era twekalakaasangako newankubadde bo baatugaana naye tubadde tusigala tubagumiikiriza ngeri enkoko tuzigula. Naye nga tulina essuubi nti omukago gukola ki? Gukola. Naye kati ekimu ku bitutawaanya kwe kuba nti bali bannaffe bongera okubanga bakyayingiza ebintu ekitandibadde na mutawaana kuba tuli mu mukago ffe ate tugutegeera nnyo basinga. Naye ate ne twewuunya lwaki ate bo ebitono ennyo ebyaffe bitutwala kuba bw'otunuulira ku record za URA 2019-2020 Kenya bw'otunuulira byeyaleeta wano ebiri mu sekita gyenjogerako ey'obulunzi n'obuli ey'obulunzi bwokka si bulimi kubanga agriculture ali mu bingi naye kati nze njogera buki bulunzi. Yaleeta wano ebintu bw'ogatta drinkers ne feeders URA na figures yaleeta ebintu ebiri mu biliyoni 24 ebintu bye tuleetera wano kwegamba nti mu sekita eno yennyini gye twogerako naye erina kyekola ki kyefunamu. Ekyokulabirako ffe tukozesa lime nga source of calcium ayamba amagumba g'enkoko guma ate era ne mu nti abantu abo bali ku zero grazing bamukozesa n'eddagala lye tukozesa ne feeders zetukozesa mu nkoko kwano kampani zaffe teziwera ebintu byonna tubijja Kenya mu mbeera eno era tetugaana nkobigula ffe tetwekalakaasangako newankubadde kampani wano ezibikola weeziri plastic trays tuzijja Kenya drinkers tuzijja Kenya era ne tubalekera competition ne wabawo okuvuganya kwa tukkiriziganya mu kuvuganya tetuza abantu agenda mu mukago ng'ebyo tetubimanyi naye kati bw'otuna ati okuvuganya tukuwadde beetu ate bannaffe bagaddewo obutuufu obulyazamaanyi aba bw'amaanyi. Ensonga eyo nkulu nnyo. Mbadde nkusaba njagala kusooka okugenda wa muganda wange bw'olaba East Africa n'omukago okubeera waggulu yonna gye guli amakulu gaago gafa ng'omuntu ono wa wansi tafiiringa nti ddala ndi mu mukago. Embeera ebifaana bwetu nga tulina okusoberwa okw'abantu baffe abakola ebintu abalunda naddala ab'amagi nga bwagambye kuba wa kibiina ekigatta abalunda enkoko bwe tuba tuganyulwa ffe abantu ba wansi ab'ekikuuma mbogo then omukago gwe munyumyako oba osaaga busaazi simanyi bwokkiriziganya nange. Neyanza nnyo Mukulu Seruga naye nga sinadda wansi ku nsonga y'amagi gyatandikire ku kifaananyi ekigazi omuzungu kyayita bigger picture. Africa eno yonna bw'ogitunuulira twali muntu omu twali ggwanga limu twali kala y'emu era nga bw'oba olina kyoyagala e Rwanda osala busazi ku booda n'ogenda nga teri agambako kintu kyonna. Naye abazungu batuula mu Berlin mwabasoma history mbimanyi 1884 batuula mu conference gye bayita Berlin conference bagamba nti tutemateme ne batematema Africa eno ne bagigabana bagamba gwe Germany twalako wali gwe France twalako wali. Kati emyaka bwe giyita tufuna independence nga Africa amawanga tuli 5 tufuna independence naye bwe tufuna independence twasigaza enkola y'omuzungu ne tugisigaza mu Africa. Era no bola bengeri gye twambaddemu ene nyambala si yaffe kulabo li smart nnyo ene nyambala si yaffe ene nyambala ya muzungu ne tusigaza n'olulimi kati mu Uganda wano tetulina lulimi lugatta Uganda yonna era twogera luzungu. Kati ensobi gye twakola borders zino b'ensalo abazungu ze batulekera ate twazisigaza eyo nsobe nene gye twasingira ddala okukola. Kati wano mu Africa ate kiri mu Africa wokka wano mu Africa wosanga enseemu nga Seychelles teweza yadde bantu 10,000 naye yagala ekole yokka mukakukula kaayo. Mwosanga ensinga Mauritius teweza yadde bantu bukadde 2 naye yagala ekole yokka. Ne batunulira amawanga gakirimaanyi mikago njakuba ebyokulabirako bingi bw'otunulira eggwanga nga United States of America mulimu amawanga 50 ffe tugayita masaza naye ago mawanga gakola gonna. Bw'otunulira ensinga Russia
erina amawanga 58 gakola gonna. Actually Russia yagala yongereko ne Ukraine yagala kube Ukraine naye koleki ejongereko. Bw'otunuulira omukago gwa European Union mulimu amawanga 27 gonna gakola wamu. Naliko mu nsi bagiyita Belgium nga njagala crossing anve Belgium ngende e Netherlands ekifo bagiyita Eindhoven. Nali ndowooza nti neetaaga ne passport okukirabako ku border. Tebalina internal borders. Neffe wano kati tosobola crossinga kuyingira Rwanda ensi nzigale. Tosobola crossinga kuyingira Sudan nga tosasudde visa. Kati lwaki nkuleetedde ebintu bino byonna? Twetaaga okukolera wamu nga East Africa kyekyo kisookera ddala. Twetaaga okukolera ddala wamu nga Africa. Era President Museveni akyogera nnyo bulijjo ng'agamba nti twetaaga agiyita center of gravity. Twetaaga center of gravity nga East Africa. Twetaaga okukolera wamu nga Africa. Singa ekyo twali tukirina ate problem yandibaddewo y'amagi nti omuntu atunda amagi e Kenya wandibadde osala busazi. Naye kati kankomewo mu East Africa. Bwe tutunuulira omukago gwa East Africa tulina amawanga 6 gali mu mukago gwa East Africa. Naye DR Congo yagala twegattako tubeere ensi 7. Naye kana amawanga 6 gasayininga endagaano gye tuyita Common Market Protocol mu 2010. Kati endagaano eno yali egamba ki? Ekisookera ddala eyogera ku free movement of goods and services. Kitegeeza ki? Nti Omunayuganda okkirizibwa okutunda ebintu byo w'oyagala wonna mu East Africa nga teri akubye ku mukono. Free movement of labor. Nti mukulu Salugosa okuvaano n'ogenda n'okola ku TV Kenya nga teri akugambyeko n'okola ku TV Rwanda. Eyo endagaano gye twassaako mukono 2010 gye bayita Common Market Protocol. Nti okkirizibwa okugenda n'ovaano n'ogenda n'obeera Kenya obe Tanzania obe Rwanda. Naye nja kubuuza ebyo tubirabyeko wano mu East Africa tetunabirabako. Ate bano boogera ekintu eky'amagi naye eky'amagi kitono nnyo. Tulina ebizibu ebisingawo. Tulina ekizibu kya sukaali. Sukaali waffe twatundanga sukaali nga tumutunda Tanzania. Tanzania nevayo negamba nti nedda temuleeta sukaali. Lwaki? Nti amwe mugenda ne muleeta sukaali ne mujja Brazil ne mu branding wano ne mumutuguza. N'ekyo nga si kituufu. Mwalabako ensonga ya kasooli. Ne baba nti kasooli alimu obutwa bwe bayita aflatoxins. Temuleeta kasooli wammwe mu Kenya. Naye nga byonna bye boogera si bituufu. Tulabyeko ensonga y'amata. Wano mu 2019 fa bali basinga okutunda amata mu Africa. Uganda yali esinga okuexportinga amata mu Africa yonna era nga tufuna sente mpitirivu. Kenya neva inaga nti amata gamwago omutindo si mulungi temuddamu kuleeta mata. N'ebyo byonna babalimba kyebagezaako okukola mu lufuutufuuti mu abasoma economics mukulu Seruga kyemuyita protectionism. Protectionism kitegeeza nti okugira abantu abalala obutafuganya naawe mu nsi yo. Kenya efuba nnyo kuba amata gaffe be gava wano ne gayingira Kenya gaba galayisi era buli muna Kenya geyunira kati baga nti amata ge Uganda mugagobe abalimi baffe wano abalunzi baffe abente basobole okutunda amata gaabwe nga teri abavuganya. Naye eyo si yali badde enkola entuufu. Eyo si enkola entuufu. Nze kye ngamba bano bantu bange bana Kenya be bakola kye bakola. Lwaki si bayamba ne bafuna mu business izaabwe okusinga mu Uganda okujja balinyirira nayingira mu business wano n'ababbaka akatale. Kati omuntu asokoloza nti eyo enkola entuufu. Kankuuma abe wange Kenya Uganda beyagana yeekuuma abe waayo. Kati awo mukago tewaba mukago kubanga plan gye tulina nga East Africa mawanga ga East Africa tulina ultimately tutunulidde nti by 2023 twagala okukola kye tuyita political federation. Bwe tugamba okukola political federation kitegeeza nti amawanga ga East Africa 6 liba lifuuse eggwanga limu nga ne president ali omu. Kati kitegeeza nti Omunayuganda n'Omunakenya tewaba njawulo. Kenya ne Uganda beefuuse ensi emu. Kati bobanga wassa omukono ku ndagaano endagaano ya Common Market Protocol nokkiriza nti ate ebintu byammwe mbireete mu bitunde ate endagaano eyo n'ogityoboola n'ogamba nti ate temuleeta bintu oba weekyusiriza mu kiti ng'embazi. Naye akikoze. Naye ate ekinnuma ennyo nti ate ffe wano mu Uganda tetulina bintu bye tuziyiza Kenya okutunda wano. Kankubulire n'abatulaba ku TV kuno balina ekifaananyi kibalaba mu President Museveni ne gavumenti. Yagala nnyo okufaanagana n'abakulembeze abasooka mwali ba Kenyatta mwali ba Julius Nyerere abayegala nnyo Africa okwegatta nga tusooka ne East Africa. Kati kankuwa information ntono nnyo. President Museveni yagamba nti ye mu family ye
temwalimu yadde LC1 chairman naye kyamuyingiza obukulembeze yali vision oba endowooza ya Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere yayagala nnyo okugatta East Africa n'okugatta Africa yonna. Era ekyo kyekiri ku mutima gwa President Museveni. Era tosobola mugamba nti Kenya kati yaganya amagi gaffe okuyingira naffe tugobe enkoko. Ekyo President Museveni tasaakikiriza. Ekyo President Museveni tasaakikiriza. President Museveni bw'abeera bw'atyo n'abeera nga champion okwegatta kw'ensi zaffe zonna. Agamba asobola okuwaayo buli kimu kyonna ekiweebwayo olw'omukago okubeerawo n'ebyawaayo binyiga bannayuganda. Kati awo nze ndowooza President Museveni ne abakulembeze bonna balina okutuula mu summit tukkaanye nti endagaano eno twagissaako omukono kati tukoze tutya tulina ogiwa ekitiibwa. Kuba obanga endagaano yonna mu mateeka ng'otaddeko endagaano ng'ogitaddeko omukono olina ogiwa ekitiibwa. So endagaano eno ya Common Market Protocol tukkirize tugiwe ekitiibwa. Kangende wa mulimi munnakyalo munnange munnamawulire munnange munnakyalo munnange mulimi munnange mulunzi munnange byewakawulirawo byonna ebyo tunaaba tutya mu kakunizo kano kakukubira nti twagala okufuna ebintu gye tubitunda nadde Kenya wane Kenya aganye bireeta we Sudan yakkiriza kirabika akkiriza lwakwale si wangu beggunga mu katono bwe bati nsabe ka seconds 2-3 zokka mbeyo kyenkulaga lwaki ensonga y'amagye eno nnene nnyo ku magi ge tufulumya wano mu Uganda ebitundu 7 ku buli 10 tugatunda mu Kenya. Ebitundu 2 ku buli 10 byetulya wano mu Uganda. Sudan gye yogerako tutundayo just ebitundu 10%, 10% ku buli 10. Kati akatala ka Sudan ndikaso atuwanirira. Oguli that sense. Awo tutandikira wennyini. Kakati abami bano ebintu byonna byogedde nsonga. Naye ebintu byonna byetwogera biwa amagezi agali okumpi. Kubanga nti ebintu byonna tetubyogera East African Community n'ebifaanana bwe bityo. Ekintu ekibifuga jadde abamu tebakikoonako nnyo politics. Stuff. Interest z'omukulembeze oyo ayinza okugamba ti ffenna tubifiirwe. Okiraba ekiri e Rwanda nti President Kagame yavaayo yena akkiririza ddala nti ensonga za politics. Kati politics abawo obutakkaanya obw'amawanga gonna nga biyingira ne mu busuubuzi. Naye kati kiki kye tulina okunoonya nga permanent solution weewaawo nti eyinza obutabeera immediate nga ffenna bwe tuyinza okulowooza oba nga obwetaavu bwe buliwo. Essaawa ya leero amagi ge twogerako etre ey'amagi amanene bagabulamu emirundi ndowooza 3 amanene medium ne starter. Tray amagi amanene eri wakati w'essiringi akasanvu 3 n'akasanvu 6 e Kampala. Oli start medium ali mu nusu nga 6 5 5. Starter ali mu 14 oba oli awo ne 5. Ekyo omulunzi bw'ona omugamba akirowoozeeko nti banoonya amagezi agasukka emyezi 2 oba omwezi kebe wiiki tekimukolera kubanga enkoko zirya buli lunaku yagenda zikola atya nga product gye zimuwa amagi tetambula. Naye Mwami Siraj ono bwe boogera ku kibiina ekyabalunzi balaze nti Kenya tutwalayo amagi obukadde bumeka buli lunaku. Kenya tutwalayo obukadde 3. Uganda kankwe ku figures okusinziira ku research gye tulina eyaffe ng'abalunzi enkoko zetujja Kenya nezetujja wabweru gamba amagi agagende Kenya gava mu nkoko gava mu nkoko gava mu nkoko tukola njala nkijje gye kiva nti okusinziira ku figures enkoko ezingira Uganda nezihatchingibwa nezaluzibwa wano Uganda buli bukadde 17 buli mwaka. Kati bo computing obukadde 17 buli mwaka enkoko zino nga bw'amanyi ono omulunzi buli mwaka wabaawo ezitundibwa nezikalingibwa forward. So bw'otwala ekyokulabirako nti ezikaringibwa ezigenda mu mwaka oguddako obukadde nga 8 oba 7 wesanga tulina enkoko eziri mu miliyoni 25 Uganda. Kati enkoko miliyoni 25 ono omukulu njalo muwa ku information nti yayogedde nti kyamayi kitono nnyo njalo kutegeeza nti singa sekita eno teyambibwa mu bwangu ng'omukulu bw'agambye ensi efiira obuwumbi 6 buli lunaku. Uganda kati bw'otwala average
nti ku nkoko milioni 25 enkoko emitwalo milioni 18 zibiika at ngogambye ku average percentage katwogera olulimi lwa bulunzi lwa amagi ng'obalidde ku percentage ya 8 ku nkoko emitwalo 18 ojja kwesanga tufuna trays z'amagi buli lunaku emitwalo 49 nga mu 8 oba kitegeera gemaji okadde bumeka kati gemaji bw'okubisaamu percentage ya 8 ku milioni 18 zibiika ojja kwesanga nga milioni nga 13 oba 14 zikola ki zibiika gemaji milioni nga 14 sirinya kati kyembadde njalo muwa ekyada agambye nti okutwalizaamu trays z'amagi bala nti Uganda efulumya trays ziri wakati w'emitwalo 49 buli lunaku. Kakati mwana nonadde abadde ayogera ku mata oli nakugamba nti nze amatago tokola ki toilet ngenda kunywa mata gange wano batula mukalu tujatunywa mukalu yatunuulira akatala ako kati Uganda lwaki tetunoonya amakubo agagamba nti fe amagi tetujja bawa kubanga Kenya ine kiseera weetuuka amagi gawa negeetaaga nga ejja mu kisenyawo kwa yentabiro y'amagi neepaza akatale nekagamba amagi gadde ku 8 kati baganoyiza ku 10,000 mutwalo kitegeeza nti ina weetuuka neba n'obwetaavu obuno wana amagi era tekijja kuvaawo yadde bino bya politics naki kakati soka weebuuze nti Uganda okuva nga tusoma nga tukyali bato batulaga omugaso gw'eggi naye lwaki abantu tebagalya balira lyatise ofuddeyo okukinoonya lwaki abantu tebagalya ekyokubiri amagi gatufulumya mangi okusinga population mangi tulina excess production ebibuuzo byabuuza byakinamawulire era ffe tuli saidi eno kyebuuza oliye waguma n'agamba temumpa mata temuleeta wano mata katunywe kyayi omukalu kutuza tulweza amata agaffe nga tulina agaffe lwaki tusiba nnyama naffe ntugamba tusibye ennyama oba baganyi amagi gaffe naffe katugeerire oba naffe tujja baguza kino ensebere nga ngumu nga buli omu aganidde waganidde kasita mbeera nga nze nfunamu kati kyemakola kamala okugyawo obulago buno obubaka bwonna butandikira wenyini awo nga tukomyewo